Nkwaniriza ku Active Natego mukwano gwange mulungi aturaba program typical Ugandan akadde bwe katebe gusse n'olwaleero tuzze ate n'ensonga endala tukwebaza ne sekobaza inago omulabi waffe oli mulungi nnyo wabale kubanga obudde wabutegeera bulungi akadde bwe kati ate tuba tugusse ne program eno ensonga nyingi eziri mu ggwanga latino Uganda kyamazima ddala ze tukubaganyako ebirowoozo ebigenda mu maaso mu ggwanga byoba osuubira mu program eno kubanga tubikubaganyako ebirowoozo n'olwali tulina ensonga je tugenda kubanga twogerako and of course tugenda kwogera ku impact of trade barriers je tugenda kubanga twogerako the impact of trade barriers obusambato bichebye bikugira obulipo obuli mu byobusuubuzi bitwagala okubanga tutunuulira obulipo obuli mu byobusuubuzi bikosa butya abasuubuzi bikosa butya ebyokusuubulegana bikosa butya enkonomi y'eggwanga byonna bitugenda kubanga tutunako gwe mukwano gwange mulungi aturaba era nga njagala kwebaza Partner Active okola kyamaanyi okubanga wasalawo kubanga oteka sente mu TV eno ate Active Local International ekyo kyokola kyamaanyi sako ne Cross FM naawe ate atanaba kuteekako okubanga weegata ku nkola yaffe eno tukwaniriza mu nkola eno ya partnership wano Kampala we tuli ku Posta Uganda akasenge namba 12 ne namba 13 floor soka ddala wansi so nga ate era ku Salama Road ya Cold City we tuli ate ne Cold City Entebbe wono solo kuisa olubulu ekigere nija lugata ku nkola eno jango obere partner oyinza okubondaba naye ng'ebigambo bino biwula for the first time naye kyamazima tubulabiye tubiwulidde Katonda akoze n'olwensonga eno osobola okwegata ku nkola eno n'ofuuka wa mulembe n'ofuuka wa katawi olw'ensonga nti Kristo syakwagaza obulire enjiri buwulire enjiri okuyita mu nkola eno eya partnership n'olwensonga eyo bw'obanga ebigambo bino obiwulidde for the first time osobola okubanga ate onyiga ku noti musanvu noti munana musanvu noti munana musanvu noti nosobola okubanga wegata ku nkola eno tukwaniriza temuli ddiini temuli gyosabira temuli myaka wabula gwe naali awandaba osobola okwegata ku General Roni ate nosobola okubanga obuulira ekigambo kya Katonda to the four corners of the world. Now olwaleero kugambe tutunulidde obulipo obuli mu byobusuubuzi biki ebyo ebiremesa abasuubuzi okubanga bakola emirimu gyabwe. Tulina omugenyi era olwaleero tuli bamukisa twegatiddwa ku muganda waffe ono Wilibur Ssebuyungo kiva e Bulaaya Ssebu kiva e Kayunga simanyi lwaki nyanyo okuyita kiva e Bulaaya ne kiri kiva e Kayunga tusanise okulaba neyanziza nnyo Kayunga agamba ki Kayunga mulungi era tuweereza mwebale kuweereza kale Ssebo buuza kuba tulaba alaba Active nkwebaza okubeera ng'otaddeko TV yo nze Wilibur Ssebuyungo kiva e Kayunga nze ndi director ow'ekitongole ekya Action Entrepreneurs tuli bawabuzi by'ebitongole ebyenjawulo mu business ate era nga tumanaginga nezi company bwanga ina company yo tusobola okubeera nga tukulungamya oba okugiddukanya nga gwe oli ku mabbali ne tukulaga bulazi magoba nti gaagano mukama waffe naye nga ate era ngenda n'okugenda mu maaso okubeera nga tuwabula economy eggwanga lyonna okutwaliza eddala ewamu okulabira ddala nti eggwanga likulaakulana eggwanga ligaziya ebyenfuna byalyo twetaaga okubeera nga eggwanga Uganda twenyumirizibwamu okubeera nga fa abaddukanya businesses n'ezi companies ezisinga obunene mu lukalu lwa Africa oba n'okutwaliza ddala wamu mu nsi yonna tukiraba nga kisoboka singa tubeera nga twesigaganye ate era nebye tubanga tukoze nebeera nga tubikola nga bya mutindo gwa waggulu nga gumitinga standards ze tuyita international standards nti ne tuba tugenze ebweru eyo ne tusangayo abatuvuganya nga ate tusigala nga tukyabakubira ddala waggulu emirimu egyo tukola Ssebo emabegakaawo nga tutunulidde obulipo obuli mu mulimu guno gw'obusuubuzi emabegakaawo abasuubuza ddala bakasooli baguddemu ekyekango era omusuubuzi atulaba ku Active kitogera okitegeera bulungi kubanga ebigenda mu maaso obanga obitegeera ekyamazima Kenya neyimiriza kasooli waffe okugenda mu ggwanga eryabwe erya Kenya era awo tuba tujjukira bulungi trucks zalinga 15 n'omusobyo ezayimiriziddwa okulaba nti tezigenda mu ggwanga lya Kenya nga bannakenya balina ensonga zaabwe ze bawa ze bagamba nti oba oliawo kasooli ava mu ggwanga latino Uganda tali ku mutindo awo njagala tutandikire mukulu kiva e Kayunga bannansi bakaabi bw'otunulyako ekitundu nga Mubende wano mu ggwanga lyattu Uganda banafa ab'e Mubende gwamanyi ku by'obusuubuzi n'obulimi bayimiridde ku kulima kasooli tulina n'ebitundu ebirala gamba nga Busiya tulina Embaale bakaaba bali mu maziga bakaaba bagamba gavumenti tuyambe
embeera etubijiridde naye njatutandikira awo olowooza lwaki Kenya etuuka ku level egamba ekimala bannayuganda kasooli wamwe tetukyayagala where could be the problem secondly ng'oggyeko Kenya yokka ne Burundi naye ate yeegasse kubayimiriza ate yagambye emyezi 6 naye olowooza ensobi evaawa Kenya okutuuka okugamba nti we can no longer handle kasooli we Uganda awanyo waawo tutandikira okay kakati webanga ogenzeeko mu byafaayo yes emabega katono nnyo okuddako emabega kubanga kino ekintu tekiguddeewo bugwi mu 2018 eggwanga erya Kenya lyayimiriza emmotoka za Uganda okuyingira neera netuzza kasooli ttani 6 mu mmotoka ezo netufiirwa ttani 6 nga zikomawo wano nga bana Kenya bagamba nti kasooli waffe alinamu obutwa era nga bagamba nti university ey'eggwanga erya Kenya the University of Nairobi abayizi baayo baakebera kasooli ne bamusiŋŋaana ng'alimamu obutwa nga bwekubisaamu emirundi 2000 ku butwa obuli mu kasooli mu nsi yonna ogwambe mwaka ki 2018 2018 kati bwe twaza track zikomawo kasooli ono akomawo ebitongole kyaffe ekya Uganda National Bureau of Standards tekyaddamu kukwatagana na kitongole ekya Kenya ekya Kenya Bureau of Standards KEBS okusobola okubeera nga batuuka ku kukkaanya kasooli gwe muzuddemu obutwa ffe nga Uganda twamutestinze ng'ali ku ddaala ki kati ebitongole bino bibiri ekitongole ekya Kenya ekikwata ku by'omutindo KEBS ne UNBS ekya Uganda byali bisaanidde okubeera nga bikola kye bayita consensus okutuula wamu okukkaanya bateeseganye ku kiki ekirina okubeera nga kikolebwa ku kasooli ono okusigala okubeera nga tugenda mu maaso n'okubeera nga tusuubulagana bulungi nnyo kasooli kitegeeza kino kye tulabako sigwe gusoose nga bw'onnyonnyodde era okusinza bw'onnyonnyola nti okuteeseganya wakati wa bureaus zombi eya Uganda n'eya Kenya tekwaliwo kakati eggwanga erya Kenya nga bw'olaba mu Uganda nti mu Buganda okulya ettooke kya nsonga nnyo ne mu ggwanga erya Kenya ugali kasooli yasinga okubeera ow'ensonga era nga obanga ogerageranyiriza ku nsi zonna Kenya nti kasooli yonna inaalumibwa mu nsi yonna Kenya eryako ebitundu 3 ku 100 kasooli alimibwa mu nsi yonna kitegeeza nti Kenya okuvaayo okusalawo okugamba nti temuyingiza wano kasooli eringa egamba temutuwa kyakulya kati eggwanga erya Kenya teryakiguddeko bugwi tebafa enjala nga baganya emmere okuyingira eggwanga lya Kenya teryagudde bugwi kukusalawo nti temuyingiza wano kasooli lirina okubeera nga lyakoze plan eyenkalakalira okutuuka kukusalawo okwo kubanga iyo kasooli wano abadde ava wano okuyingira mu ggwanga erya Kenya ali ku bitundu 8 ku 10 ku kasooli Kenya gwekozesa kitegeeza nti bw'osalawo okugamba nti Uganda toyingiza wano kasooli Kenya obeera nga agamba tugenda kulya birala tetugenda kulya kasooli kakitegeeza nti Kenya yasazeewo ekyo ng'ekoze emiwaatwa emirala wawe erina okubeera ng'ejja kasooli era wekubanga okuteesaganya kwaffe okwa Uganda ne Kenya tekoleddwa mu bwangu Kenya esobola okusalawo nekozesa emiwaatwa emirala gyetaddewo nga yo okufunamu kasooli bannayuganda abeere nga bafiirwa era kino kirina okuba nga kikolebwa ku supiidi oyogedde ku nteesaganya kyekirina okuba nga kyogerwako mu mbeera eno olw'ensonga twawudde minisita owa trade Amelia Kyambadde ng'agamba nti agenda kusinkana ne minisita weeri owa trade ow'ebyobusuubuzi basobole okuba nga bagonjoola ensonga ezo nga tugenda tugamba nti president wa Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yayogeddeko n'owe Kenya ku nsonga y'emu bwenga omutunduzi w'ebyobusuubuzi kiki ekirina okutunulwamu ddala ku nsonga eno eya kasooli ekisookera ddala kasooli gwe babulookinze gwe batangidde okuyingira mu ggwanga ery'e Kenya aba alina okubeera nga aleetebwa samples za kasooli oyo
zireetebwa mu laboratories za government. Okay. Era Uganda National Bureau of Standards erina laboratories eziyimiridde ezeetengeredde. Ne kasooli oyo n'akomezebwawo ne bagenda ne bamutestinga. Yeah. Zino zi aflatoxins ezogerwako ne bazitestinga kusuka 10%. Tezina kusuka 10%. Kati ezibanga zisusse 10%. Ekitongole ekya Uganda National Bureau of Standards nekisalawo okugamba kati tukoze tutya kasooli waffe okubeera nga tetunaba kubeera nga tumufulumyamu mu ggwanga atuukanye ku standard okumulya n'okumukozesa mu mawanga gano amalala. Bannakenya babadde basabye wateekebwe certificates omuntu atwala kasooli mu ggwanga lyabwe nga alina certificate emulaga nti okkirizibwa. Then balina n'obusongasonga bwe bataddewo ogamba obwo tebube bulipo bwe tuba tutunule barriers mu kusuubuligana wakati w'amawanga n'ogombi ekyo kikibe kamu kalipo akayinza okulemesa obusuubuzi okuganyulwa mu mulimu gwe. Kamu ku kalipo naye kati omulimu gwe tulina okubeera nga tukola kwe kumenya obulipo obwo bwe bataddewo. Ekisooka abasuubuzi baffe baba basuubudde kasooli okuva ku mulimi balinako we bamutereka. Kati storage facilities oba gye tuyita post harvest handling nti kasooli bw'abeera ng'avudde mu nnimiro omusuubuzi amusuubudde amukuuma atya storage amuteekamu ddagala ki okumukuuma obuwuka buleme kumuyingiramu. Ye ne bw'amuterese waliwo moisture kuba kasooli ono waliwo kibayita mu standards eza kasooli awo kibayita moisture content amazzi agali mu kasooli ono. Kati moisture content buba nga lufu buzizzi butono bubeera kasooli. Kati bwe bagamba okunoonyereza okwa obuno obubayita obutwa bo bagamba nti obutwa obwo okugenda kasooli waliwo obuwuka obwe bayita fungi. Kati obuwuka obwo bwe bugenda ku kasooli ne butandika okuzimbako empungu entontono kati ne zigenda nga zizimbako obutwa ku kasooli ono. Naye ekyo kibeerawo nga kasooli ateereddwa mu mbeera ezirimu oluzizzi nga sitowa sinsibe kiwera yavula nga kiba kyetaaga n'okuteekawo zibayita abasuubuzi baffe baba basuubudde kasooli ba gavumenti erina we batereka kasooli mu warehouses nga warehouses okuziterekamu kasooli nga ya bbeeyi ntono nnyo nti omusuubuzi alaba nti bw'aba ateresaawo kasooli ebyo ebyagi nti aba asinzeeko oli aterese kasooli ye omusuubuzi bw'abadde amuterekanga. Olaba nga obuwunga bwaffe ne kasooli wano mu kibuga Kampala oba ogenze we bakubira obuwunga olabira ddala nga zezino slums mu slums kati amazzi oluusi geregamayo oluusi newesiŋŋananga yes kasooli asobola okugibwawo n'atwalibwa ebweru naye ab'ebweru eri bo basobola okuteekawo omutindo gwabwe gusobola okulemesa gwe kasooli wongeri gy'omuterekamu okubeera nga tesobola kumutunda eri. Kati abasuubuzi baffe gavumenti yetabayambyeko kubeera nga bafuna storage facilities zino we batereka kasooli ebyagi bino nti baba bamutereseewo abeera mu mbeera nga nnungi nti ne babeera nga bamutwala mu mawanga amalala ne bamutestinga kyebayita moisture content oba carbon content nti asiganga akyali ku mutindo gw'ensi yonna. Ate era n'obuwunga obukubiddwa nabwo ne bubeera nga National Bureau of Standards ebutestinga si kukuba fayini ono abukoze naye kumulungamya standards zalina okubeera nga agoberera okutuusa obuwunga buno ku ddaala esobola okuliibwa e Kenya kuba obuwunga omunakenya akawunga omunakenya kalya ate sike omugwere kagenda okubeera nga alya buba bwanjawulo. Ngenda kuwumuzambu omukulu Sebuyungo ag'omukwana mulungi atulaba ku Active tuli mu Typical Uganda tutunulidde obulipo obwo bannaffe abasuubuzi bwe basanga nadda ku mbeera kati gye tuliko ey'okusuubuligana wakati w'amawanga agali mu East Africa awo tuli era tugenda okuba nga tutandikira kakuwumuzemu katono nnyo tukomewo.
We are going to fast for 21 days. Tugenda kusibira ennaku 21 Right from Saturday okuviira ddala ku lwomukaaga up to Good Friday. paka ku Good Friday. All those who participate wholeheartedly, Mwenna abaneenyigiramu n'omutima gumu, or those who sacrifice that you need to eat every minute, abaneesekisa okulya okwo you will okwa see the buli hand of God. ojja kulaba omukono gwa You are starting on Saturday totaka lwamukaaga and it will end on Good Friday. era okusiba kujja kukoma ku Good Friday 21 good days. ennaku 21. The Lord wants His people to fast and pray. Mukama Katonda ayagala abantu be basibe It will basaba. bring great results. kijja kuleeta ebibala Those who eby'amaanyi. say you have sickness, you cannot Abagamba fast. ng'olina Whatever. obulwadde biki tosobola No, you kusiiba, can still fast, nedda please. osobola okusiiba. Start praying from Psalms 1 Tandika okusabira mu Zabbuli esooka till wherever you end. paka w'onookoma. From Psalms 1 Okuva ku Zabbuli esooka till wherever you will end. paka wonna w'onookoma. When you're fasting, Naye bw'oba osiiba, keeping holiness is a very important thing. okukuuma obutukuvu kikulu nnyo. Holiness matters a lot. Obutukuvu kikulu nnyo nnyo nnyo. Fasting, holiness matters a lot. Okusiiba obutukuvu kikulu. May God give you the grace to walk a holy journey Katonda kakuwa omukisa for the okutambula next mu bulamu. 21 days. Ennaku 21 And Good Friday era Good Friday is the last day. lwe lunaku lwe tujja Then okumaliriza. you'll have your Easter. Awo olye Pasika yo. Big time. But more big All our time. members in Uganda, take my word. Bamemba baffe bonna mu We are Uganda fasting from Saturday tutandika and lwamukaaga. on Good Friday. Paka ku lwa Good It will Friday. boil at Holy Ku Good Stentebe. Friday kijja kutokota Why it's all polisi covered? nga si kisaanikire. So, friends, wherever you are, Mikwano wonna we may muli. God give you the grace. Katonda kakuwe. Father, give them the energy to fast. Kitange bawa amaanyi Say, ag'okusiiba. Lord, give me the energy Ogamba ayi Katonda mpe to ekisa- walk a amaanyi sacrificial life. okutambulira mu bulamu obwo Ascend angels now. sindika amalayika Father, kaakano. as I've declared fasting, Kitange bwe nangiridde okusiiba. assign angels to help them. Sindika amalayika babayambe. In the name of Mu linnya Jesus. erya Yesu. wewa oli mulabi mulungi wa Active yongera okubuzaako gwe mukwano gwange atulaba. Nze Ivan Sega mukwano gwo ndi n'omukulu Sebuyungo Wilba kiva ekayunga era nga tuli ku nsonga eno ey'obulipo. Obulipo buno bwe tutunulidde byeba okusoomozebwa bannaffe abasobozebwa kwe basanga mulimu gwabwe guno gw'okusoomozebwa mu mawulire agafulumye emabega kaawo. Bw'oba otunudde wanene mu New Vision bafulumyamu omutwe ogugamba nti maize export ban, what it means for Uganda. Bw'oba otunudde kaawo maize export ban, what it means for Uganda. Awo nawe tugenda kubanga mukama wange tutunawo kaawo era the same newspaper negamba nti Uganda to test rejected maize. Ekyebuuzibwa abaffe bulijjo tebatestinga Uganda to test rejected maize. Mukulu Kive Kayunga, tutandikira awo. Who is responsible okulaba nti akebera omutindo gwa kasooli obutafumaganya ggwanga kubanga kati tulaba nti ebintu bibanga bifulumye ne mawulire Uganda egenda ku testinga. Does it mean we've not been testing ebintu byetutwala mawanga agatwetoolodde? Tubadde nga tutestinga naye nga mu by'obulimi tetubiyingiddeemu nnyo. Wabaddewo ekirembereza. Ekirembereza kyo kibaddewo. Ministry evunaanyizibwa ku by'obulimi n'obulunzi teyingira waawo yerembegeredde yesudde omukono obuzubuliriddawa. Kati ministry evunaanyizibwa ku by'obulimi n'ebyobulunzi yo omulimu gwayo ogusinga obukulu kwe kulaba nga abantu balunda ekiwera ate era nga balima ekiwera. Kakati yo eri quantity based, eri ku bungi. Yegamba twetaaga embuzi miliyoni 4. Abalimi baffe neteekayo abalimi abalunda embuzi zino. Negamba twetaaga kasooli bwe tusobola okubeera nga atundibwa mu mawanga. Twetaaga kasooli metric tons 5. Kati eri quantity based. The Ministry of Agriculture. Then who's to blame? Kakati mulimi yes to blame ngani ku nsonga eno. Kati ani alese tagali mulimi ministry ngayo in particular UNBS oba chichi what is the problem eridawa. Kati ekitongole ekiri quality based. Yes. Ekivunanzibwa ku mutindo si bungi naye omutindo
quality assurance, quality and standards kyekya Uganda National Bureau of Standards. So we are to blaming eyo kati UNBS. National Bureau of Standards esaanidde okugenda Ministry of Agriculture negiwa standards nti kakati omulimi okukungula kasooli we alina kubeera ng'agoberera bino procedures, ate era n'omulimi okutereka kasooli we alina kubeera ng'amutereka mu mbeera zino deziti ne bweziti byetugenda okugoberera. Kati abalimi baffe mubagambe nti byetuba tugenza obakeberako nti bino byetugenda okugoberera tetugenda kubasanga busanzi nga bakola nsobi tubakwate oba tukwate ebintu byabwe. Mubagambe bwebanga mubayigiriza engeri y'okulimamu mubagambe. Eyo National Bureau of Standards yevunaanyizibwa okusaasanya standards mu bitongole byonna ebya gavumenti. Mukulu Wilba nsonyi okusala ekirime bwe kibanga Kenya out of the blue stopping bwe pa Uganda abasuubuzi bakedde ku makya bakola emirimu gyabwe as usual nagamba no kasooli wammwe tetumukkiriza olw'ensi nga ffe zetwazudde. Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania tuli mu East African bloc. Kino kirekawa bloc eno. What does it mean to the East African bloc? Kubanga abaka ba parliament wano mu Uganda bo bagambye nti akati East African bloc tekyalina n'amakulu n'oluyimba East Africa tutuddamu ku luyimba omufuna bulungi. Abaka ba East Africa batwa ku East African parliament ne bajja no look here babaka bannaffe ensonga gye mwasazeewo si nnungi wabula kati ffe tugenda twala mu parliament yaffe ya East Africa tukyogereko ensonga eyo then ensonga end'amagezi ge babadde ne bagamba nti gavumenti eyambeko ku basuubuzi okulaba nti bakole ebintu ebiri ku mutindo abo baka ba East Africa nga tebagrowinga na kyakwesasuza Kenya mu ngeri eyo kubanga naffe tulina betujje Kenya if at all out of the blue tugamba naffe kati katuyimirize eno block ya East Africa ng'omukago wa East Africa njagala mu dakiika emu mbuulire waliwo olugendo gye tulaga oba tuli mu byambu bubu. Okay. Yes. Kati waliwo omulimu ogwali gulina okukolebwa nga East African bloc eno amawanga gonna nga gakulemberwa president omu tetutakanyaako kati gakulembebwa chairman ate ye chairman ng'ate olwedde president w'eggwanga erya Rwanda kati president w'e Rwanda ate president wa East Africa alibize ku by'e Rwanda mubamu n'okweyagaliza omutaddeko okubeera chairman wa East African bloc anagenda ddi Arusha banamusiŋŋaanayo ddi mu Tanzania bateese naye kati ako mu East African community East African bloc eno awo tetunaba kubeera nga tutuukawo kayitegeeza nti n'okusalawo okwa parliament ya tulina ng'olina parliament ne execution okuteeka ebintu mu nkola byetaagako president wawuli wali parliament olina okubeera nga osimbyewo president abeere nga yakulira zi ministry ez'enjawulo zemba mutaddewo naye mulina parliament mutaddewoko ne kooti eya East Africa naye temutaddewo executive ati ebintu bigenda kubeera nga bikolebwa bitya biteekebwa bitya mu nkola gwe mutaddewo si president wabula chairman kakati awo olinga nyinyonnyola nti union eno teri effective tenaba kubeera effective kubanga n'okusalawo ani alina okubeera chairman waayo ani alina okubeera president waayo buli omu ayagala abeere Uganda president wa Uganda ayagala kubeera president wa East Africa ate Kenya naye waliyo ekirowoozo ekigamba kyekimu kati ate n'owa Rwanda naye agamba sijja kukkiriza president kuva eri walala kulagira kiki kirina kugenda maaso e Rwanda kubanga tuli mu East African community. Omukulembeze w'eggwanga His Excellency Dr. Museveni buli wayogera n'omukolo ogwasembayo ku bakyala yayogera ku Pan Africanism naye okibanga tukyalemeddwa ne East Africa Pan Africanism enasoboka nga East Africa n'omukago gwennyini tukyalinamu okusomozebwa ng'oko kubanga waliwo enkola egamba nti bwe mba nemereddwa wano then neeyongereyo ewalala. Okay. Nga oli wagamba nti bwe mba ngudde nga sisobodde ku bwero C5 kadde ku bwa president
waliwo abantu abalina obukulembeze okweyongerayo mu bukulembeze balina ekyo nti bwemba nemeddwa wano sijja kudda mabega kangende mu maaso naye nga mu East African Bloc muno President Museveni abaddenga nze mu kuwulira nebyendaba okwetegereza nga alinamu interest okubeera president wa East African Bloc kati ate ba president bali abalala bwe tubanga twetegereza bakiraba batya basobola okubeera nga munda omwo mulinamuko okulwana tetuyita Cold War olutalo nga tebibakolera bonga bo tebibakolera kati tulwana tutya kisobola okubeera yeye mabega nga bo bagamba kati ffe tulwanye tutya ne okulaga nti eggwanga lino erya Uganda terina maanyi eno gye tuli basobola okukozesaako nga nako akamu ku kakodyo ne beekwata ku kasooli yes kasooli okusinziira ku results over time okuva obudde obw'emabega bulaga nti aliko obuzibu nti basobola okwekwata ku kasooli okulwana olutalo lwabwe kati omulimi n'omusuubuzi n'abeera nga yakoseddwa naye nga ate waliwoko n'olutalo olulala olutanaba kubeera nga lubuguma lwetugamba olubugumye olutalo nga luliko kisobola okuba olutalo obanga wetegereza kubanga mukulembeze muno mulimu ekigamba kiki kyinza okwekwatako okulwana olutalo lwange ye bantu ki abayinza okubeera nga banyambako okululwana emabega twalinako olutalo twalinako obutategeeragana wakati wa Uganda ne Rwanda ate nga jjukira Rwanda ye chairman owa East African Bloc kati bwawulira obuzibu obugudde ku wakati waffe ne Kenya asobola okudduka supiidi ey'amangu okusobola okubeera nga akakanya already nga naye waaliyo obuzibuzibu kino kirekawa naddala abasuubuzi mu mawanga gano gonna agakola East African Union kati abasuubuzi era basigala bakosebwa bataddemu sente zaabwe basuubudde kasooli abamu abapangisizza ebimotoka babitaddemu amafuta bigenze bataddemu ensente zonna babituuse eri babiyimirizza kitegeeza kapito waasirise ate era n'okufuna essente endala ezirizza ate nga gyagenda okubizza eno mu Uganda teri katale kubanga kati bw'abanga babadde bafunya kasooli n'agenda mu ggwanga ery'e Kenya ne mu mawanga agano amalala naye nga Uganda tetugamba nti kasooli nga tetumulaba tetumufuna kitegeeza Uganda bwe baba batwala kasooli ebweru kasooli asigalamu abaamala okuliisa Uganda yonna ati bakomyawo kasooli okuva mu ggwanga ery'e Kenya lwakuba nti bamugaanye abagenda okumulya bajja kumulya nga beekengera baba balowooza alimu obutwa ng'amawulire gatambula kitegeeza nti akatale baba bakakubye ono alina kutunda kasooli ku bbeeyi ntono nnyo ate nga mutundidde ku loosi kubanga ajja kusanga kale nga kalimu bayita kafuladinze kasooli nga mungi nnyo asusse ku consumption level consumption capacity kasooli gwe tusobola okulya kitegeeza nti aba alina okumutunda ku sente entono oba alina okumutereka ebbanga gwanvu oba okumuvundako amuyuwe nga tumaliriza kiki ekirina okukolebwa aba stakeholders bano bonna nga tubatwalidde wamu abasuubuzi bannaffe abakulembeze b'abasuubuzi bennyini mulimu abakulembeze as in political leaders kiki ekirina okukolebwa okulaba nga tutereeza omulimu gw'obusuubuzi nga tujjawo obumulumulu obwo olaba nti amawanga nagali mu region gatambuza bulungi ebyensuubigana yes kati ekisookera ddala Uganda National Bureau of Standards erina okubeera nga esaasaanyiza standards zaayo nga n'abasuubuzi wamu n'abalimi bazimanyi era nga naye egenda maaso n'okutestinga ebintu bino nga tebinafuluma ggwanga tetulina kusooka kufuluma ggwanga kugenda mu Kenya nga obusuubuzi ataddemu sente ze zonna aya Kenya n'ate neebeera ng'ekola omulimu gwa Uganda gwe yandibadde ekola kubanga certificate tetwandibadde nga tuzisaba busabe nga buli omu atambuza ebintu bye okubitwala ebweru omusuubuzi yenna nga certificate emuweebwa ng'omulimu ogulina okubeera nga gukolebwa
nga talina kubeera nga ate aginoonya bunoonya eri luddawa. Buli musuubuzi ng'afunibwa certificate eyo nga tataddemu ssente nnyingi okubeera nga ebyobusuubuzi byaffe bitambula bulungi. Ate standards zino eza Uganda okubeera nga omuntu omusuubuzi ono abitwala ebweru, ekitongole ekikwatagana ku standards ekya Uganda kirina okubeera nga standards zaazo for international trade zirina okubeera nga ziri ku level y'emu ne standards ez'e Kenya ez'e Tanzania, nti omusuubuzi ate ekitongole ekya Uganda tekitesitinga kasooli we kigamba nti ali bulungi, ate nekimutuuse Kenya, ate abe Kenya ne bamutestinga ne bagamba nti ate awo tali bulungi. Birina okubeera nga waliwo uniformity standards kitegeeza bw'oba ogenze mu international trade okusuubula kw'amawanga temutunuulira standards ziri mu Uganda zokka, kyekintu kituukanye na standards za Uganda, kirina okubeera nga kituukanye ne standards ez'eggwanga ekyobusuubuzi ekyo mwe kigenda. Kitegeeza nti ekitongole ekya Uganda National Bureau of Standards kirina okubeera nga kikwatagana ne Bureau of Standards eziri mu mawanga amalala okusobola okubeera nga omusuubuzi atangibwa okubeera nga agenda mu losses. Ebimu ku banafu abasuubuzi badde basaba zi dryers okaza kasooli ono okulaba nti maybe kyekimu ku banafu abakenya lwaki kasooli ono bamuyimiriza okuba nga agenda mu ggwanga lyattu. Bwe tugamba gavumenti etuyambe omusuubuzi w'eggwanga eno Uganda, ekigambo kyo kikolera ddala bulungi kati kikolera ddala bulungi kubanga emabega tubadde tulaba nga gavumenti reactinga ku kizibu ekiguddewo nga tetulina preventive measures. Ekizibu nga tekinaba kutuukawo, kiki kye tukoze okukitangira okutuukawo? Abasuubuzi badde basaba dryers ezo, basaba warehouses, ebyagi babyetaaga, naye bakuba tebanaba kubeera nga bafuna obuzibu, gavumenti ebadde tekitaddemu maanyi. Mukulu Weriba Sebuyungo kiva e Kayunga bw'atyo walabise olunaku olwaleero gwe mukwano gwange mulungi obulipo tubutunuulidde. Ekyamazima olina kyoyizeemu gwe omusuubuzi n'awagala okwegatta ku nkola ey'obusuubuzi. Obulipo obwo ekikulu mu byonna kola ekintu eky'omutindo. Newakubadde twagala gavumenti ebenga etuyamba, naye gwe nga gwe omusuubuzi okozeewo ki? Bw'oba oyanika ebintu byo katugeze kasooli, emmwanyi obyanisa otya? Abamu ku mmwe munoge emmwanyi nto, kasooli n'omunuulayo nga muto. Kati oweesanga nti ogenda ku market ate oba okuba ggwanga lyonna ne muvaamu ebintu bwe biti. So nga gavumenti naakuvaayo kujja tuyamba, naye gwe naffe abasuubuzi abali mulimu guno naffe ffennyini twefeeko tulabe nti wenyanika wayonjo, ekyo ekisooka. Kubanga nawudde bannakenya gakompuninga kasooli ali mu biwembuzi, simanyi mulimu biki, kakati abantu tubaliisa biki ebyo. So tujja kubanga tukuyita ate tukobaza okubanga otuwa omukisa. Active Pattern webale nnyo okubanga oteka ssente mu programu nga zino okubanga ate Munnayuganda aganyulwamu mu ngeri emu oba endala. Programu zinyingi zijja n'olwensonga eyo tojjako TV yo. Olwaleero katukome wano ate ero beere buyitirivu nnyo, tujja kuba tulabagana mu programu ate eneddirira. Beera bulungi, weeraba. Thank you for being part of this program. Stay blessed. Built on lasting biblical principles, ARC TV love each other.